Uganda, Zobandi, a product here for the twin name and the Selim company. The oven, the connect, the hot plate, the wood, bwoba yagala kukozesa zino plates za waggulu zino sobola zikozesa ng'okozesa oba sepiki oba frying pan kina kye bwoyagala okozesa okufumbisa tulina eppeesa lina eno wano liba likulaga nti eri off nga teriiko then eryokubiri oba okozesaako plate emu yokka eryokusatu oba okozesa plate eno endala then eryokuna oba okozesa plates zombi bbiri eriddako wano wansi lyerya oven oven part of it tugeze ng'oyagala kukozesa oven esooka wano eba ekulaga nti teriiko then you will rotate nga no gende wokubiri ebo kwesa oven party ya wabuli yokayoka bogenda ku box to bogenda ko esa party ya wansi then in case waga ko esa party zombi bibiri wabuli ne wansi oboja ko to tinga ku pense yo kuna then twina one timer wano wansi ye pense isende dalok timing obudde bogenda okukozesa oba so ko esa dakika 10 abiri asatu ana 5 egenda paka kusawa namba. Did that she can't come?